kati mukwano kyembadde nkugamba enamba yonjijja ku TikTok enamba yonjijja ku TikTok bampita Shanita nga ndi wano Saudi Arabia mu kitundu kye bayita Jidda munnange nsaba kunnyamba nga wapostinze naye sifuddeeyo nze ne bwompostinga njagala ku magezi kino kinsusseeko siina gwe ngenda salina musango naye kinsusseeko munnaye mu kiyumba wano ono nakamanyawo omwaka gumu n'emyezi etaano kaakati nasangawo abavubuka baali basatu kati kuliko omuvubuka omu ye yali yamala okusoma ng'akola kaakati omuvubuka ono teyampisa bubi yali anjagala nnyo era abadde nga njagala nnyo era nga nange mwagala nnyo kisiba nakulimba nze sifuddeeyo oba obuteekayo ku TikTok kubeera nina gwe nabye gwe wateeseeyo kuba njagala magezi omuvubuka ono mulungi sibe nakulimba sisita omuvubuka mulungi era namwegomberawo nga nakatuuka omuvubuka mulungi ate aba katonda bw'agenda akikola ng'ekikemu omuvubuka nanjagalirawo nga omuvubuka n'amwagalirawo era ye yamulabirawo nti omuvubuka mulungi kwekwe kwegomba kye tuyita ebikemu we bitandikira ankwana naye nga njagala nnyo ne kati awo mu mwaka gumu n'emyezi awo ebiri kuba kati olubuto lwa myezi esatu lubadde lwa myezi esatu kaakati omuvubuka ono yatandika oteekawo embeera y'okunkwana nga sinaza mwaka gumu n'emyezi etaano awo nga ndi mu mwaka gumu n'omwezi bwe yankwana kati olumu bazadde baali tebaliwo ne baganda be nga tulimu ffekka mu nnyumba akati munnange najja nankwatirira n'entende walirwa sigenda kulimba ne neegatta naye n'atende walirwa ne beegatta otende walirwa otya omuwalabu omuwotya chansi akukwatirire ye omuwalabu agalula atya engala akukwate ku mubiri gwe atali bbaawo bannange nze feesi gye nnyinza okulaga awo banaye mpulira obusungu mpulira obusungu mwe musiŋaze bana muwulirize amba mukwegatta naye sajjukira nti eriyo funa olubuto era sategera nti eriyo funa olubuto nabyerabira kubanga twakola ogwasooka engeri gye nali nti olwedde nze nga mulinako fiiringi olwedde nga mulinako fiiringi kitegeeza omuvubuka yagenda okugendayo ng'omuwala olwedde amwagala nga yakisirikira munda era nambuuza okyayagala sigenda kulimba kuba engeri gye njagala obuyambi kankunyumize buli kimu namugamba nti nkyayagala nga sibirowooza nako ebyolubuto era ne tuddamu kubanga balwawo bazadde be okudda kumpi badda ku makyanga obudde bukya era twasula ffembi baasula nabombi mwami namukyala kati ng'ojja ogamba mpa ku magezi ndi lubuto n'omuvubuka nkugambe nti twegatta emirundi esatu olwo olunaku n'ofuna bannange appetite ne weegatta n'omusajja omuwalabu emirundi esatu esatu bwegiti lutusi ssatu muwulire twegatta erutu ssatu era ekintu ekyo tekyakoma kyagendanga mu maaso engendo nnaabanga ajja bw'aba agendo nnaabanga ŋŋenda kubanga bazadde be baali bakadde nga tebabifaako nnyo bakadde nga tebabifaako ate nga tebakisuubira nga banjagala nnyo nabo kaakati gubadde gwafuuka omuze kati omwezi ogwo ogwaddako nga gwafuuka omuze takyafaayo nebyo olubuto tabirowooza nako omulundi ogusooka twegasse gufuuse omuze bannange saagenda mu piriyodi n'omwezi ogwaddako ne guno nago sigenze mu piriyodi kaakati nalaba vidiyo seeyiyo yokka nnyingi ze ndabye nga bagamba nti omira panado bannange ne gufuuka omuze n'otegeera nti oli lubuto omwezi ogusooka n'osigala ng'okyagenda mu maaso nga okyegatta nga n'obwagazi okyabufuna how stupid we are
Sister Bambi. Ndi kumalirayo jazisangayo kondozo jakunziramu kakati unaba panado panado yali afuse mmere yange nze katono nfe nga kumakya nkera nemira panado mukaaga n'ekiro n'enzuukuka nemira panado nnya nga bwe nfumba n'ebidagala ddagala awe bali bangambye mbu bigaliki mikwano gyange egimu naye nga nfuna kamunguluze nga kamunguluza nkuba ne bangamba nywa nnyo amazzi abo bakwano bange nembeera nga nywa amazzi nga mira panado nenywa nnyo amazzi naye nga kamunguluza nzita naye nga mugenda kufiira kyokwetta kyokozesa ebintu by'otamanyi nkozesa yaabyo kyokozesa ebintu by'otamanyi nkozesa yaabyo ye ng'ofaaki kati kyenva ngenda ku Google nempandiika nti Clorox kuba engeri gye bagamba nti Clorox atta nempandiika nti Clorox asobola okugyamu olubuto Google naye tekintu ng'egamba asobola okugyamu olubuto asobola okuaffectinga olubuto ku Clorox ono Clorox oba omumanyi oyo Clorox can you imagine okwetta nakeera ng'afudde ne bagamba omuwalabu yamubaaze omuwalabu yamubaaze oba omuwalabu yamuwadde obutwa n'asirikira mu buliri oba yamuteze gaasi yafudde kiziyiro naye nga muntu yeyese ate kati webamukeberao kati ngo yanywedde Clorox bagamba butwa ng'omuwalabu bamunenya yawadde omukozi obutwa nga mukozi mwennyini yeyenywereseza obutwa Dada tokambuwala nkimanyi awo namukambuwaliddemuko kuba mbasaagala busiru busukkiridde kujja kundetya kasasiro ekintu kyewakola omuntu ng'oyagala va kuona omwana gwe bakutta obukwasa omwana gwe bakutta obukwasa owuliriza naye ono abikola naye ayagala alinga oli yayinza okuba wabiko wanayeko makunzo okunnyamba kimanyi oyinza okuba wabiko wa nayeko makunzo okunnyamba bayinza okunzitira eno omuwalabu atakuse nnyamba kankumalireyo owulire ekizibu kye ndiko tonnamanya kizibu mune we nategeera nti nfunye olubuto nasirika siina gwe nagamba n'omuvubuka saamugamba naye era mbadde ngenda mu maaso nga neegatta naye sira nakulimba mbadde mwagala babadde nga bakyagenda mu maaso nga beegatta n'okwegatta naye ng'olwedde ali lubuto akimanyi nawe oli muntu mvubuka eryawo mvubuka omulungi mbwe oli muntu ku muwalabu abeere munnayuganda naye omuwalabu mbu omuvubuka omulungi n'otendewalirwa ku mbaavu tetusobola mugaana akati munaye lwakya wenalaba ebya Clorox nga nkwata akasanikira akamu ku makya nga nkateeka mu mazzi agabuguma nga nywa jjukira nga mbadde ku bipanado ne aspulini kati nga nywa Clorox bannange namunywa ngenda kwebaka ne ku makya bannange nasiiba bubi mukwano sigenda kulimba na bulidinga musaigwajja yabulidinga nobulidinga nga amaze okunywa Clorox mukujja ekintu nekyesowokayo wansi mu busolo ekintu kyafulumayo bwe kiti ekintu nekijja nendowooza oba kino ekisawo ekibeeramu omwana kakati nenge kale laba bwafiire obwereere ne banenyoze kakati nengezaako kisika nkyakumalirayo tongoba wakiriteeka kuba nabadde mugambye nti mukwano bino sigenda bisobola mweyo voice eri waggulu akuti kitoko bampe ku magezi ekintu bwe kyajja kyesaamanya nti yalina baana saa zino ndi mu ddwaliro munnange kintu nagezaako kisikayo nga mmanyi oba kisawo ekibeeramu omwana naye nga kinnuma nnyo kati nentuuka nga kisindikayo busindisi ebyo byaliwo nno mu nnaku nga satu okuva nenanywa Clorox nga asirise nkola n'obulumi ekintu nga kyesowolayo nga wekyesowolayo ng'anywedde Clorox nabaana yayonooneka oba yabaaki kusiri musawo n'evaayo mu busolo neyeesowolayo munansonyiwa ekigambo kyenkozeseza mu bukyala nagezaako gisindikeddeyo bwagisika mulaba bwe tufa bannange
mulaba bwe tufa ne tuwayiriza abawalabu asirisa anywedde Clorox ennaku ssatu asesema bwa nabaana evuddeyo bw'afa nti nabaana nti omuwalabu yamusaze n'amuggyamu nabaana omuwalabu yamusaze n'amuggyamu nabaana naye nga yanywa Clorox mba sisobola kugatta magulu nga bwe nkisindika bwe kiddayo nga bwe nkisindika bwe kiddayo ng'olubuto lunuma nnyo nga nsesema nga nsima naye nga neekweka lumuune banguwa mbosi wange naŋŋamba kiki oli mulwadde kati n'omanyi bano abantu okulaba ng'osesema batya nnyo ne bankwata ne batwala mu ddwaliro olw'okuba nali nnina obulumi saategeera nti bagenda kutegeera ku by'olubuto bwe baamutwala olw'okuba olubuto olwedde lwali lutandise obuliidinga yalowooza tebagenda kutegeera nti mubaddemu olubuto nga mmanyi bajjagamba kirala nti oba ki engeri gye nnali nga mbuliidinze nalowooza nti bajja kugamba nti oba kintu kirala nga ndi mugumu nga ŋŋamba olubuto kasita luvuddemu kaakati ne bantwala mu sikaani ne nyinyonyola musawo ne bankuba sikaani mu lubuto mwana gwe nga nabaana nga bannabaana yayatika kolokisi yayuza nabaana kolokisi nga yanjuza nabaana kolokisi nga yakutulakutula nabaana neeyulika nange ekyewuunyisa babikola tetubeerayo bw'ajja mu kabokisi n'akaba n'akukwasa ennaku naye nga yeerabidde nti yali anyumirwa nze gye ssaali nti nange nnali nnyumirwa ssaawa eno n'ajja n'akaaba anywedde Clorox tasoose kwebuuza alese olubuto olukuza tutuse emyezi esatu olwo alabuka nti alugjemu bannange obusiru tuli bukomyawa kati abasawo kyava bafunya gundi ng'eraga nti mwali mulimu olubuto kinabaana eya sikaani egenda ofuluma jjukira sikaani yo yagenda wala era beekiri munda yalaga nti mubaddemu olubuto oba nti mulimu olubuto that means olubuto lwali terunaba kuvaamu completely ize nti kiraga ndi munookutwa mu bubiri kyekikira nti nanywa Clorox ne bambuuza olina gye waliyako ekintu kyonna jjukira sitambula ko nze nedda ne babuuza babosi bange ne bagamba nedda tetusobola kikola eriyo abawalabu ab'emitima emirungi naye oluusi ffe tubavumaganya ng'oluusi ffe twetya ne bawayizaamu bawalabu kati ono webamukebera nti alimu obutwa mu mubiri bosi we yamuwadde obutwa naye nga yanywa Clorox ng'amazima nga manyi tinanywa Clorox bakebera nga nina obutwa mu lubuto n'ebyenda byennyini byakosebwa n'ebyenda byennyini byakosebwa omusawo we bagamba bikyusiza kala ne bagamba baddemu n'olubuto okubajjukira olubuto lw'emyezi esatu luba lukulu olubuto lw'emyezi esatu luba lukulu kintu kiba kyetonze kaakati munaaye nga bosi bali mugamba gundi ng'enfuluma ng'eraga ndimu olubuto eraga ndimu olubuto n'obutwa mu mubiri kukira mbadde naakajja nga naakajja jukira basawo bo bategeera nti luno olubuto luli mu siteegi bweziti era bamugamba nti lulinga mu myezi bo bamugamba ebiri kitundu kwesatu naye nga kiri kituufu munange bosi wange yatabuka n'ayomba naye nga ye ayombesa bbaawe ng'ayombesa bbaawe mukimanye nti eno bw'ofuna olubuto omukazi kyasooka olulowooza nti weegasse na bbaawe omukazi kyasooka olulowooza oba bosi we yenna omukyala nti ova kwegatta na bbaawe olubuto lwa bbaawe tasooka kulowooza nti abadde alina n'abaana abalenzi mu nju ndowooza mulabawe mutusuula mu buzibu jukira abakyala bakulu bazeeyize naye sinyuma n'abazeeyi ennyo nga ye ayombesa bbaawe ne bambuuza asawo ne bagamba musooke mukakkane temukola olutalo tubuuza n'omuwala lubuto lwani jukira sinti najja nabo kubolola ikaama mbadde nagifuna dda ng'eraga ikaama bwe bamutwala omukebera mediko nga bamukolera ikaama balaga nti tali lubuto omwaka mulamba n'emyezi kati etaano gyali mukitegeeza singa yali lubuto singa lwalagadanga n'okuzaala yazaala dda naye bamukebera bulungi mu ikaama nga bamukolera ikaama eyo mediko gye batukola ne bamukebera nga tali lubuto
ngira kan banke bidanga sirina lubuto atolubuto lufumye nti lwa mweze bili kwesa tu omuvubuka sawa zino tajja ko yadde mu dwaliro.